Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri asemye okulabikako eri Obuganda okugula emipiira gy'empaka z'amasaza. Omukolo guno agenda gukolera mu ssaza ly'e Buluuli. Olabira bino nga bannabuluuli bali mu keetalo era ng'enteekateeka ez'okwaniriza Ssaabasajja Kabaka zonna ziwedde. Tutemagane y'ensonga lwaki tuli wano tujaganya kweze muliwanana wane Buluuli okuwabula emmuli okwoza emmuli. Ekibiina kyaffe bakiyita Baganda Nkere Time. Ekyakati twoza nga baami batwala nga bagenda n'abatuze b'okukyalo kuno nabo kwebali. Omwami wa Ssaabasajja Buluuli Gerard Kyanjo Kimbugwe annyonnyodde okusoomoozebwa kubasanze mu nteekateeka zino, kyokka n'akakasa nti buli kimu kiri bulungi. Kubira omulanga bannabulemezi mwenna n'enkubira omulanga bannabuluuli bonna abali munda mu Buluuli muno n'abali ebweru wa Buluuli okujja okutwanirizaako omutanda tusobole okubeera ng'omupiira ogwo ng'ab'e Buluuli tutwala tukuba ab'e Bulemeezi eggoolo ze batamanyi muwendo. Kabaka asuubira okujja ennaku z'omwezi, si kusuubira wabula agenda kujja ennaku z'omwezi nga lumu ogwokutaano. Kimbugwe yanjudde ebintu ebiwereddwayo mubaka we Nakasongola mu Parliament Peter Nyombi biyambeko mu nteekateeka eno. Abantu ab'enjawulo beewaddeyo okuyooyota ekifo kyonna awagenda okubeera omukolo era nga Ssaabasajja waakusookera Kakooge, Kalongo, Wuuyo Kalungi, olwo atuuke Nakasongola ku Lwokutaano, olwo ku Lwomukaaga gulewo mupiira wakati w'essaza lya Bulemeezi ne Buluuli. Fred Kabanda yakusakidde gulye lino ku lwa Bukedde TV.